If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. What's that today? Ngatoji man. Kati leo webelanga eri 11
kukati mali ya kumande zijia kumela kumi na muenda kumi na mnana baka kusande kumi na msamu chiki za wana kubuza mugama muno what's the date today? The date today is 18th May 2016 govera wakavinga wagamba clap your hands wow hey Chala. Wanji mwana. Mpuse umano wafoyo za sikitekele na dada. Ataba. Omwana geita yona. Tuyemu uzavantu. Nuku fuma chakumanyi. Dada. Wanji mwana. Ma. Wanji. Bemumbu itewe neme nambi tegete. Na ye mba desa. Kusoma kwe mumpa. Mwinyongeleko. Hebyo uangwa. Hebyo kumanyi. Tata mama chemba sawa. Okungatila mkusoma kwe mumpa. Mpobu kunjufo busoke rako. Sobole okuja mubantu, sono buntuntu webuti Obuswaza abatibwa, utamanya pisa mukulia mbele Nebiringa webitio, bazade munyabe Yesi mani munu ngamienga, chiriba chibinga basekelela Mulila bebo, wedi akulo mwawa Bazade munyabe Mani munu ngamenga, chidi machibi kaba sekelela Mulira bewe liakulo muawa Abeitaka basenye samiti, na yaka mwaga kaunya kawomo Kloza kuteba mulina, gabandi basenye safu Abaluno okusenya kwalema Delidenti adibira yo Abamu amanyo na kuyelo Temuseka tuswala Bazade munyabe Yesi mani munu ngamienga Chiriba chibinga basekelela Mulira bebo Weli akulo muawa Bazade munyabe Yesi mani munu ngamienga Chiriba chibinga basekelela Mulira bebo Chala we kala mufutiza Bazade munyabe Yesi ma
ngabe wali akulo mwa azade mungabe yesi mani mundo ngamega chiri basiri ngabanse kelera ngabe wali akulo mwa wahe bebe na jackson kasala wili zemisanga wikuzi nami mbo tamba bina ngawa kusekelera wanu ngane wana babera ngawa kusekelera ngawa gamba wakuza bubi chakulo muwawa zentio kumpito muwawa mbuno etisha na chine mpise zera mbera njaga nyonga kunga mami ngawekole chunga mami nga ngamba good girl good girl ngambera ngan zanyuka hey mama nyetedua.com atene bebiwa.com tene mkanya mlo kafe akama miongezi ne mami owomlembe daddy ne mami owomlembe mami ne daddy owomlembe ralero abana kati ngafe ba baby bakutwala kusomero oba tugeze waboda ne bakuwa waboda waboda nayo kutwala kusomero kakati oyo waboda era yabeera alina okukimayo okusomero kati oyinza okutuuka oba tugeze nga kusomero lya muvaayo kusawa kumi olaba kusawa kumi kyokka nga saawa kumi neziwera abaana abalala bobadadi babe ne bamami babe ne babanona bwenoobeera ku ssomero ng'obudde ne bugenda oba ngaowa booda yakwerabidde oba ne mami ng'aluddewo oba nga mami yakunona ng'aluddeyo gyakolera ku mulimu bannange nooka banoobira obusungu obudde nebuzira saawa oba ne bakubira kica kyena ongaabeerawo kumpitesomero oba naakutwalako ewuwe ng'obeera ng'onyiiga naye bamami mwayisa bubi abalwawo tukima kusomero kyokka nga n'ebyokulya babeera batuwadde bya saawa musanvu ng'enjala ekuluma atilisiti waddayooka ewaka bakuwa emmere nga bukyali kati enjala n'ekuluma n'ekuluma oba owa booda ye n'asooka n'avuga bali eri navuga bali eri ababooda abakasitoma najja n'akunona ng'obudde bugenze nange ebyombeera sibyagala ate ng'eno yeebeera future yange w'obeera oŋŋamba wama producer tugende mu kayimba kwa Mr. Future banene abatunona nga buyise embalaga muno Mr. Future yalimu byenjagala kati gw'obeera tobiriimu wama tugende kawala PS tebunnalaba nezetegekera olugendo lw'olunaku tugende kokushule yadde empewo nyingi tutambule kubanga eyo gye tulaga waliyo ebirungi bye twagala mu future tompakanya nedda mama yaŋŋamba ti mwana wange enyikira osome oliganyulwa mu future Mr. Future yegwa ina byenjagala ebyobuganga bwange ebisanyusa biteresa kwe future mama yaŋŋamba nti kube nsome mankunoonya lulibalumune nkuku na future nontemere ebyange ye nibuukako ne mu bbanga wendiba nkuzudde kubanga ndakuba nannyo okulaba ekyo nti wanga bambi future Mr. 7 to future ompomera okukira sumbusa nze n'olumu kulootako ekiro nga ndaba ntuuse mu future na buli ayina akalimu kakola abeera n'essuubi mu future bintu bitandika si birungi ebirungi bijjira mu future kye nzikiriza kye nnina okuba nze ndikifuna mu future biseera go by'omu maaso Mr. Future mukwano kusuubiramu eby'omuwendo tonjiwanga bambi future Mr. Future yegwa ina obuganga bwange ebisanyusa babiteresa kwe future mama yaŋŋamba nti kube nsome mankunoonya lulibalumune nkuku na future nontembere ebyange ye nibuukako ne mu bbanga wendiba nkuzudde kubanga ndakuba nannyo okulaba
busa mu future kanda girira nendiga utambula busimbato unje bikugule byasula obusozi nobuwambu nga binji obiyambuka bokirira tutambula bange tugende tugende ko kushule echi tutala yetu nonyachi ulamu wa future we agasa echi doto chocho inamu kwano chitukira mu future bye wayagala byosomerera olibifuna mu future sabaluga babanange atutere mu nyendema bisera byaffe byomu maso bibere bitangavu Mr. Future yekwai nabyenjagala ebyobugaga bwange bisanyusa babiteresa kwe future Nazira ko D E F. Nafe yetu asome ya kusomera lya fe. Hey, nange nimba letira ko anino. Nange yeze nabyo. Ngabatu ade omwaka. Hey. Mami ni ndo ndo tuko mate ku video ku ABS TV. Baby Prison Zendo. Program jeli kubajita. Baby Wada.com ku ABS TV. Tuwe ya gara. Hey, tuwe ya gara. Tuyagala seka seka ati tuwagala gende Tusensa seka seka Uwabatu tuwagala bileke hey. Wamama ndide duwe netika maka jamele kwa paketi gonamu Paka ita omto across the world Lele kulete deji njagala producer wange Antele yo omwano yo Bamita Aiden Prince okuva eri mu California Ate oluvanyuma mkomewo mkuwe ebi mkuatako Umwano ya kuba break dance Azina B-Boy Producer, muntere yo Tim Mkomeo Abantu mwono mbabuli ya biku wata kumuano Yoko mto across the world Happy, clap your hands. Make it work. Tonight, we gon' come all together. Let me see your hands up high. Aiden Prince Avamusi Bajita California Ayazari wa ngenakuzo mwezi kumi Omwezi kwa kutani Omwaka bili mukaga Bwembala wabaramu Mathematics omwaka Omwezo yu avaina emyaka kumi Oshitegera Tunuli omwano yu emyaka kumi Na mazina gakuba Okumanyanga Tuchari na ongendo wanu Afrika. Obo chitegera,
Siko tunu nyo mwana uwe miaka kumi ya zari wa mwaka mbili mukaga. Uwale na kusasa, uwale na tuli mwaka mbili kumi ya mukaga. Umano uwe miaka kumi, nebi tu yakula. No tunu ya batu wana wageza ageza ako. Rachi awana abo. Baba, an experience yenye kani dao. Chiti hebeleze mwa banga, nasomi ya wako instrui. Umano yo training ila mchifobachita Los Angeles, California. Sente zako la, abantu kwebategela, kwebamutegela. Sente zako la, okuyingi okulaba baby oyo. Can you imagine over 10 years? Uyinzo kwesa nge kamiyo nitazikola. Nenga, uwa comparing miaka jamu. Mtufu, there is a big difference. Watch together. Hey, kakati baby oyo, mwutufu ya challenge zenyo. Atuwa lobu denga training. Watch together. Training, umanyuma tuwa kala nyo kukukile windu. Abatuwa singa teba fayo kuchitia waita rehearsals. Omwana ngo mlebye mu talent. Ngo ya kala abeko chavela mu future. Obo mulie mo munogemu mu investing. Muteke musenyi, tusobola okumujjamu ekyo kyoyagala abeere n'ekitiibwa kyoyagala atuukeko. Osobola okukimujjamu. Omwana mutandise nga muto. Bw'oba olina talenti gy'omulabyemu, mutwale bamutendeke. Mutwale mu bifo ebitendekerwamu. Musomese ate oluvannyuma. Omukungulemu. Kangendere ddala street away mukanyemero cafe akabirthday.com. Jukira nakugamba nti wano wawerereza omubaka bwo, wawerereza birthday. Genda ku Facebook page jirayikinga bagita February.com ku ABS TV jirayikinge ate oluvannyuma omperezeeko obubaka bwo. Leero nasazeewo okukola nga anyway, Agambi, how are you, babywa.com? I'm Farouk from Nangulabi. Agambi, I send my greetings to my little sis, Nalule, Hagi. Big up to the show. We love you. Let's go forward. ABS TV, Ash. Agambi, hello, Bridgestone. Thanks for that such interesting show. I'm Ivan Jones, Uganda. From Mukono. Abatuye Mukono mugamba mutya mukimanyi nze nsosuwa za ekintu kye bayita Mukono District. I love you so much kubanga eriyo manzala. Katala kasaka natumirako omwami wange ne dadu wange. Omwami Black Shark Kibuka edandira Mukono. Mbagala nnyo! Nnyo nyini ddala! Ono agambye baby mpaayo akayimba ka muzimu gwa Nanja. Kamase crew. Nkaweleza abe Mukono wonanze. Suzani mbalire e Mukono webali kuweleza. Ata abe Mukono ujakuwa gala nyo. Mamuwa mamutula kwa ku TV. Namula mwana we Mukono. Baby Bristol omunachagwe. Omukunji wa msezi. Nasiri msezi. Nasiri msezi wami wanzola mtau. Mami nenda.com. Kamutuali. Nchakutuali. Unagambi hello baby. Lelo birthday ya baby wange. Joram. Agambye nti muyimbira kayimba awezeza emyaka etaano ntumira abaana ba New Hope ekansanga agambye nti thanks for the show. Yes, baby Jalam, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear baby Joram, happy birthday to you. Yes, onagambye baby.com webale kuweereza nze Sarah Ekasubi. Ntumira mama wange ne baganda wange Jacobo nsaba akayimba katinatini. Yewanakwera utware katabiine. Wamaka mpumulemu katini nnyo nga ngenzeeko ku bulango bwa bakama bange. Ate nnyonde ku lwendo lw'amazzi oluvannyuma nkomewo n'akakuteyo mu bato. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands, clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.